wekirize mucho kati kufungo omanyeti fe Uganda dako fai abasimba Uganda kulachi dako bera mugumivu omanyeti chiriche basobola nafe tuchikolachi tuchisobola okugo muvubuka sibute sobola atenze chenja uyo chenina siri wa bigambo bingi ni wa biko sisi tuli ba bikolwa Mvubuka enough gari tamu ya amani nemu fula crippled nabanga omulema nabanga omulema naye kyenjagala okugamba kyokuba omuvubuka sibuki sibuteesobola ate n'abannayuganda mwenna okuba omunnayuganda sibuteesobola kubanga wena kiragero kyatuuse tulinakwekkiririzaamu Ngoulida, yagala kuchusa industry, yagala tamuza industry ya Uganda. It is the right time of J, of making nomination form, mwesimbeo, usumule okutamuza industry, okuchusa industry. Na noruecho, olwaleero, mkuru Sobe aze kuwa president. Aze kuwa president wa uma. Kati yasoma ndoza n'akimanya nti tekikwetaagisa kubeera nti gwe waana tekikwetaagisa kuba na byonna tekikwetaagisa kwekkiririzaamu na kumanya ki kyokola ki kyoyagala era wonoomulaba muto kirabika amyanzi
era we nawulidde omulanga gwe engamba kanzibuke miki nsinde era ndowooza wandabye ne nfunzafunza byonna pulogulaamu yange neŋŋamba kanzibe nyambe ono muvubuka kubanga sisitimu gye tulina eno sisitimu gye layimba sisitimu bulongoto kyeyinako ekyenjawulo nti efudde abavubuka obutekkiririzaamu wabula okusabiriza. Ok kakati omwami ono musubira owangulu gwa pulezidenti yawangudde yawangudde dda nobaayo okiraba neyeesimbako okuwangula kwa mirundi emeka waliwo okuyita waliwo okuwangula nga bakulonze ne wabeerawo n'okuwangula ku kyoba ofunyemu ekitegeeza nawe wawangula n'ebirala so kati ono omuvubuka the mere fact nti yavudde mubalala bonna najja yeesimbe ku bajjajjabe bamaama be bataata be mu music industry kiba kitegeeza nti yawangudde nga banabo wawangula akati pulezidenti okola mulimu ki kuba twali tumanyi toyina mulimu sirina mulimu naye munange bagamba ekitono kyoyina kyowa munywanyi nange munange nali siina naye yatandika n'olukumi eyaweza miliyoni ameka nange kyonna ekitono kye naaba nina bwe nakitandika n'abalala bajja kukola ki gwaba kimuwa nga ze contribution yo ngenda muwa gyojja mulaba neera ngaabatuuse bobaze mbadde manyi toyinaamu nkuweeyo muwe leeta nazo tetuzigaana edda neera we bazimpangana ngamba katumba oye n'omulala amuwadde nange muwadde kale mwebale nnyo mwebalire ddala nammwe abali eyo woba oyina kyokola kikole ng'okimanyi nti okuba omuvubuka si buki okuba omunnayuganda si buki neera mu bbanga eritali lyawala pulezidenti yeesembyewo kubawuma nasooka nakatabo naye bingi nnyo ebirala ebikyakola ki ebikyajja tulina okusumulula abanayuganda ekijegere kwe bali ekitegere leero n'omwami akatabo kandaze nti kalina results n'abalala ndowooza mukasome bonaaba ofuna pulezidenti wauma wayimba luyimba ki pulezidenti wauma zendi promota oli omu ku babbajjo naye waliwo omukumu eyasiwuuka empisa oyo balamu yaneesibako nampita project ankubye emiggo naye katonda mulungi ekyo yakimpaera mu luganda kati oeri uganda musician association ate waliyo ne kyebayita national promoters association lwaki tewesimbye mu national promoters association neweesimba mu uganda musician association nga toli muyimbi ekyasinze okundeta nga ndi promota kati obuzibu bwomuyimbi omuyimbi weyeesimbawo okwaliwo omuyimbi kangeze owakadongo kamu naye amanyi ti akadongo kamu naye nze ndi promota mpromotinga owakadongo kamu owarege owa dansi owa bandi kati manyi owa bandi ekimuluma manyi owakadongo kamu ekimuluma manyi akukaminga ekimuluma manyi atanatandika naye ngaagala music ekimuluma so nagenze olaba ate wekangeze owakadongo kamu nga wiri mukaaga wanajja kuba pulezidenti agenda kufa nnyo okuba akadongo kamu so kyetaaga promota asobole okufa kwavo bonna katumba oye tugende abantu talking genuine life soldier nga nze okwesimbawo ku central representative ngaakiikirira abayimbi mu central ndi wano n'omukulu pulezidenti wange yagituddemu n'amala n'agivaamu naye yo omuku wansekendize oba nga mbakiikirira kuba naye kuba enkiikirira agenda kuba nga naye kwani kuba naye muyimbi wadde agenda kuba pulezidenti naye nze agenda okuba nga ndi eno wansi kitegeera
nga manya biki ebifa ku bayimbi, biki ebiri wano, bwe yalwadde, bwe bamubidde oluyimba, bwe yakozebwa ati, ebyo byonna byonna mu bintu asenze nga basinga representative, ngenda kuba mbikolako bulungi. Wayimba nnyimba kise? Nnyimba, nina ennyimba ziri nnyingi nnyo, sola zimalayo. Naye abantu ze basinga okumanya bamanyi omwana ono alikola n'okulukola emipazo, bamanyi sibikkiriza, n'endala nnyingi nnyo. Oweza emyaka 10 mu industry? Emyaka 10 gisukanamu, naye lwakuba nti nje gyeyongeramu gyo tebayagadde gyetubira, naye nga 10 gisukanamu industry. Osuubira ki ky'ozzottereza ekibadde kiremye ababaddewo? Bingi nnyo nnyo, kyenkana byonna ngenda kubitereeza butereeza. Byonna ngenda tereeza butereeza. Kuba tewali nnyo, kale kwegamba byonna ngenda tereeza butereeza. Ku bimu ku bikyasinze okukaluubirizibwa abazze okwesimbawo gy'emikono n'akasente, oyimiridde otya okufuna emikono egyo n'akasente akeetaagisa? Ku ky'emikono ekyo, mikono gyo nadde sinaba nakukyogera nti ngenda kwesimbawo, naye nga gyo gyawezedda. Akyakasente era bammemba abo bennyini bandabye nti nsobola, ne baŋŋamba kingi gye ekyakasente tokirowoozaako, engeri gy'osobola naffe katusobole kino, era ekyo bakikwasaganyiza dda. So fa bayimbi ki abakakuwa ku mikono, kuba emikono egyetaagisa gy'abantu baludde mu industry ate nga bamanyi? Abayimbi bangi nnyo bonna abaludde mu industry, ba Master Paloti, ba Lazidi, ba Madamu Grace, bonna abayimbi abasinga n'abaomuohuma bangi mwe bali nnyo. Muzeyazi akangenda kwogera naye n'abalala bangi. Ekintu kino lwaki mwenyigiddemu nnyo abavubuka abakadde mbakooye? Sikoowa abakadde, naye abakadde bakoze kye bakoze, naye nga bw'ogamba nti oba omuntu atuuka oba n'akoowa n'ayagala, kale tulina omutima omusaasizi, katuyambe ku bakadde baffe, abanga balina bateeseemu obunafu, twongeremuko mu maanyi tube nga tusobola okutereeza ebyo batasobola kutuukiriza. Omukulu Sobe, mu bayimbi bonna lwaki osazeewo ku seconding oyo? Ya nedda, kino tekiri mu bayimbi oba muki, kiri mu bavubuka. Nze nazze mu kino ekintu nga ndaba twetaagako abavubuka, kati nsanyuka nnyo wendaba omuvubuka ng'ono ngazze nkole nawe olwedde akkiriza mbe pulezidenti we, so kinyumira nnyo gwe ndaba omuvubuka, era museguze mwagaliza okuwangula banane ndaba muwaakalulu, ngenda kukola naye bulungi kwedde nze pulezidenti.